mpozi njagala kutangaza kwanga nti tulina abantu nga balwadde ensonga ezitalina makulu tetulazo makulu ng'omukulembeze waffe bw'atera okugamba era agamba nti abantu muli balabira ku bikolwa byabwe okumanya omuntu nti talina muwamu emintu ebbanga ddene nyumula asibakatoyo nga yesiba kubobi ashibaga yesiba bwesibi kubobi olw'ensonga nti ashibaga muntu atera kufumbirwa fumbirwa ebiseera ebisinga bifumbiranya abakazi baffe eriyawe bato era si muntu waffe wa power tukimanyi mu nnyo baali batonda information nti alina abantu abamutuma esajja bamuwa sente n'ate nange kimanyi ko kubanga nange nyina yali amuyitinzeko okumpa sente mu kalenda olunaku olwamanyi bulungi nnyo lwesekamatenamukimugamba kuba yali waggulu waluba watiti omuddeewo nakimugamba era nadduka kusenzeza baali basa okumpako baali bakyabala sente nakwatako miyoni emu ne bagamba kanjije ngenda mu manju era natambula butamu nga bamumpa sente ez'okuva ku mission ya Bobi Wine nzire ku NRM ashibaga yali akulembedde omukyala omukyala oyo bamuyitanyisaamu gezaako ne mumanyamanya ge era bankubira amasimu masimu nagajjako ekyakimanyi nkinjogerako akimanyi nina abajulizi abaaliwo akimanyi n'essente zebampako nzinjira nazirya tulina buli muntu kino ekintu kya buli muntu asobola buli muntu oli waddembe okuyimirira w'oyimiridde buli muntu oli waddembe okukwata w'okutte bino ebitulina kulwanamu tulina kuweramu nga bannayuganda kulanga tunuleko nga fuwani kwata w'okutte yimirira w'osobola okuyimirira kati nga zonna yimiridde ku Kampala kubanga ndaba tulina abantu abalwadde mu Kampala nga babeti kamyabo baani nabire ebbanga n'amaze era akoze ekyo era ayogedde ki kale nze nnafuddeyo nga nze kuba nsobola obusobozi ndibulina nina obumanyirivu nzaliwo Kampala ngudde mu Kampala mmanyi kiki kyengenda okukola ne kyengenda okukolera abantu ndi mukazi musuubuzi ndi mukazi mutebera ku ground ndi mukazi omukulembeze ku division kweli ekyokukola nkimanyi naki kyengenda okukola ne bannabira ffe twabayitanga tubayita bantu ebitabo biwera n'amasomero gerasomera mu wenali mujja gena mukonfaminge sesebonasomaati sina nsonga kikati lwalaki mba nkugula ebyange byo nesaawa zino ate enda budadde nabanjogeraki kati gwe mulia nasobola okujja bwoba gwompakanya nesimbako ndabe ashibaga kati onkugamba weebereremu ebintu byokoze n'abakazi bafumbiddwa singa toli bwoli singa oli wagabe okusinga bwoli naye lwakuba nti woganye okwebereramu yenna kwekuluma era digeze maka nkugamba dikitala maka va mu ntalo z'olwana zotasobola nze sinza nakusiga sirimu akuluma ivirinagu yakusiga sirimuwo oli mu ntalo zange ne ivirinirabu ozegase mu byobufuzi bino si byakola ku rediyo si byakuyimba si byakweyendako dikitala maka nze sisobola kwendako kuba oli mulwadde tolina nakyogenda kumpa bino si byalaavu si bya sex tuli ku serious issue ya kununula ggwanga mu luwanga dikitala maka toddamu kunjogerako bwoba tompagira ndeka bwoba olinagwe oyagwagira asobola muleete ayimire